The Buzz UG, omkutu The Buzz UG kwetuli, President Yoweri Kaguta Museveni, President Yoweri Gwanga, yavudde na defending ebitongole bya security, oluvannyuma lw'okutta Sheikh Muhammad Abbas Kirevu. Ebitongole bya security, oluvannyuma lw'okutta Sheikh Muhammad Kirevu, baba ini bakola reporting nga bagamba nti songa lwaki bamukuba masasi abadde agezaako ku resisting okumukwata. Wabula aba family y'omugezi nawo ni baba ini bagamba nti police byeyogera bya bulimba ono musajja basoka ne bamukwata ne bamuteeka ku mpingu then oluvannyuma ne bamukuba amasasi. Era bana Uganda nabo baba ini bakomentinga kusonga nga bagamba nti omusajja tabadde na buzibu bona tebala basonga lwaki basobodde kubanga bamukuba amasasi agamutideo. Wabula President Yoweri Kaguta Museveni agamba nti bana Uganda temanche mwogera kwa agamba nti ono musajja muzibu nyo ono musajja muzibu. President agamba nti oluvannyuma lw'obulumbaganyo okutuukawo eri jeno Katumba era basobola kubanga bakola research emala ne bakizuula nti Sheikh Muhammad Kirevu y'omu ku abo ababadde emabega w'obulumbaganyi obwatuukawo eri jeno Katumba. Era agamba nti Sheikh Muhammad Kirevu y'omu ku bantu ababadde baze babeera emabega wa bomu ezibadde zibwatukira mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Agamba nti y'omu ku abo abatega bomu mu kifo wali ekoma mboga mu kifo ekisanyukirwamu era bannayuganda bangi baafa. Era agamba nti y'omu ku abo era still abatega bomu mu Swift Bus ne bomu ebbiri ezakasembayo kubwatukira mu kibuga Kampala. President Museveni agamba nti Sheikh Muhammad Kirevu era naye abadde emabega w'obulumbaganyo obwo era talaba songa lwaki bannayuganda bavaayo nga batandika okunenya ebitongole bya security okumukuba amasasi agamutiddewo. Agamba nti Sheikh Muhammad Kirevu y'omu ku bantu abadde ba coordinating oba y'omu ku bantu ababadde bakola emirimu gy'abayekera ba ADF era agamba nti abadde akola kinene nnyo okulaba nti recruiting abaana ne beeyunga ku kabinja k'abayekera ba ADF abawangalira wali mu ggwanga erya Congo. Era agamba nti bannayuganda mulekera okwogera ku bintu bye mutamanyiiko. Oye President Yoweri Kaguta Museveni era yasobodde okuvaayo na defending ebitongole bya security nga agamba nti ono omusajja tubadde tumutaddeko kamera era buli kyakola tubadde tukirondoola. Era mujjukira bulungi emabega kwawo olunaku olw'ejjo nakugambye nti oluvannyuma lw'okuttibwa kwa Sheikh Muhammad Kirevu bantu bangi bavudde ne balaga obutali bumativu era n'abakulu mu dini y'obusiraamu bavudde ne bakomentinga kusonga. Wabula Jeno David Muhoozi yavuddeyo naye n'atubulira nti Sheikh Muhammad Kirevu yali omu ku bakomanda bakabinja k'abayekera ba ADF era agamba nti yavaayo ne yeewaayo mu mikono gya gavumenti oluvannyuma lwa gavumenti okuvaayo ne gamba nti singa omuntu avaayo omuyekera yenna yenna abadde alwanyisa gavumenti bw'avaayo ne yeewaayo mu mikono gya gavumenti tugenda kuba tumusonyiwa era ono naye y'omu ku abo abaavaayo ne beewaayo mu mikono gya gavumenti. Agamba nti omwaka gwali gwa 2005 twasobola okubanga tumusonyiwa ne tumuleka n'addayo mu bantu ba bulijjo. Wabula agamba nti abadde akyagenda mu maaso n'okola emirimu gy'abayekera ba ADF emyaka 15 ejise ono tubadde tumulondoola. So bana Uganda temuvaayo ne mutandika commenting nga mugamba nti ebitongole bya security byakubye omusajja atayina musango kubanga badde bamususpectinga okubeera emabega w'ebikolwa eby'obutujju ebibadde bigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda. Era kigambibwa ne bomu zinebire ezakasembayo okubwatukira mu kibuga Kampala ono y'omu ku abo abaali emabega w'okutega bomu ezo era bannayuganda bangi abaakafiramu. So ensonga zo bweziti bwezikyali The Buzz UG naffe kwetuli nga bulijjo okulaba ntukutuusaako ensonga nga bwe ziri. Amanya MC Morio gwatana ba kusubscribinga onyigeni ukadeka notification osobola okuba ng'ofuna updates zonna ku nsonga ez'enjawulo creative and performing arts music analysis ne commentary n'ebirala bingi. The Buzz UG with the number one edutainment channel.